It is the final channel B in the no ha bana sanyu jerere ebintu kati bya kubera serious bya kubera serious obanga toli serious ebintu bijja kubera bizibu anyway wabadde yo bajita bati eno bajita shawachi wedding shawa oba proposal shawa those about the proposal ye proposal chekali weba kusabire Empeta sebo precious Remy precious Remy abayenja galo kwa precious Remy owa super tv and tv bamugambye nteke kakaweta jukira mwana mwalono yakazanya mu best friend era wali bitufananya ebyatambula ngabiraga lubo wa inzo kuba yamuchusiza mnana kati nabatanzi nkola nani ono mwalo mulala singa kabina mu tv nampija kati nga precious Remy ye face ya romantic eriwo kati mulimu ne fifi bichi fifi wabukedde kati wana ku olwalero n'obutambi bwengoddeko bukyali exclusive bwe mubaweredde bungi mu bulabe nga precious Remy bamuproposing abayimbi ababadde yaziza zioni miki waini babadde mu nnyo mukolo kati naffe nga tulina abantu baffe aba da final channel ababaddeyo mukama ne wanga mazanero okera kumacha buno boboso okera ko buno we nyini ge maulira agali wa gocha eno zakanga bawe nyongero baju kizanda maulira gano gabatu siwako home connect properties uganda limited wamu ne taubani tours and travel agency taubani kesangi wa gaba just opposite galaxy home connect esangi wa kampala road mabirizi level 7 wamu ne nasa na kuma store opposite back building level 2 ngebya precious Remy bichi agenda maso pasta bugembe na yaye nechifananya chitambula social media bagamba pasta bugembe yandibanga echinyegenyege na ye chamukute atulage kumali na ye pasta tanaba kuogera nenga kegali ku social media gatambula omanyiba social media inirozi bote batula batandikirawo buli chifananya chebalaba gabatandikirawo nti pasta bugembe omanyiba oberawo chiringa Lydia Jasmine wabato salawo bulungi ngabantu balaba to salawo buligwe bakulaba naye bankubatiza ne magamba bafuso omuntu omukati pasta bugembe naye atambula nenga tuchali awera mu bintu bino ebyomukwano pasta manjeri yakabye naye pasta manjeri ere nkaba ye yakigaga zasasula ngako mu nyumba nga temulimu AK-47 ya security kati no gamba wobali na AK-47 ya security ate bawa agenda atya after 10 years Tosa putekide, ensonga z'omutima ziba zibu nyo. Ensonga z'omutima, zibyagala nange sibimanyi omutima, gulekawo wa Range Rover ne kugenda no wa Starlet. Omutima, gulekawo ekibumba ne kugenda ne katunkuma. AK-47 te kuma mutima, pasta manjeri ya kamina gamba, nsekwe mulaba. Tosa okuva mu 2012, siberangako mu nyumba ne nebaka, nga tewaliwo AK-47 enkuma. Kati nafa abandi kusasi de twa gambi pasita manjeri ngati na yatu sobedi tubadde tumanyi ogenda gama okuva mu 2000 tosulanga ko mu nyumba mutali bawo kubere ntu yabadde bya mukwano na AK-47 je jazide siman ngenda kuongera okubino nyereza ako na pasita ate no omukazi aba pasita sheka omukazi na yaba pasita pasituresi Asi turesi manjiri. Nga tuwa manjiri. Kudafa ino chano. Na waka manze chesi manji mbuza. Mumukazi imbu pasturesi. Pasturesi manjiri. Bano uwe itabuliche. Uiza nomu ita pasta wa demokazi. Aiza nukwe ita chibishopu. Bano choo ya gara cheve ita. Webi tiyo uchari. Na yenge nda kukorela yoli siti ya topu teni. Habasumba. Abale medwa momo kwano na ye pastor sebo pastor siyamaze na agamba mbuye
Azabira abantu de bawono obulwadde ngamba banayi. Bano betaga kutwalako mu koti. Obo obulwadde tebuona. Obulwadde obo bwayogerako mwenna mu butegedde tebuona. Nekamba bulire ekibeerawo kyekimu. Omuntu waba ku ddagala ebbange ddene kituuka obulwadde ne bubula mu musaayi nga n'owoomukebeza bakugamba talina kawuka. Kati abo be baleeta ne bakulaga empapula zendi ze zino naye yawonye. Okitegeera ky'ova olaba abakebeza obuntu obwo mwegendereze mukeberere ddala. Mukeberere ddala omuntu aba ku ddagala ng'alimira bulungi okumala ebbanga eddene omukebera ng'obulwadde tebulabika nange musawo eyakiŋŋamba ekyo ne tekitegeeza nti siki wabeerawo enkebera emu etasobola kuzuula kati ng'obwo buscrip bwe butyo paka bwe babutwala eri musaayi ne bagufumbako ekyo ekirwawo okumala essaawa kyekikakasiza ddala bakiyita oba yooko kyekikakasiza ddala nti ono omuntu mulamu oba mufu si mufu oba mulwadde. Okitegeera kale kasooke mbawe bino tujja kuddamu awo maaso olweggulo tukikubeera yivu but for now enjoy this amayuga badde gabatuusibwako mu Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba Real Estate. Real Estate itegeeza ki poloti zaabwe zonna z'ataano ku kikumi ziberako ebyapa ba processing ebyapa bakuba design z'amayumba bazimba bakuguza farmland bakuguza ennyumba olwedde ngeri ennyumba olwedde ngeri mu poloti olwedde beauty Home Connect ebeera ebirina okitegeera ate gwe ayagala ogenda ebweru anoonya passport renewal anoonya visa ayagala okulambula mu Uganda n'ebweru wa Uganda wekwate bannaffe batawo Banic Tours and Travel Agency bajja kuyambako ennamba z'essimu ezo zokka z'oba okuba tokkiriza akukubira nze nabagamba byennanga tokkiriza muntu akubira genda ku office weekakasize Home Connect w'oba ebweru osindika omuntu wona akusiimira tokkiriza nti ffe batwawulidde tukuyambyeko ebifere bibeera wano bigamba sebo wawangudde obukadde bibiri n'esooka otuweeyaawo ekkumi ate oba nina bibiri mutoole ku biri ebibiri mumpe balansi temunsiriwalirako it is a final channel be in the know I'm out. Ngandire gingi yo ngabonya balance jayo figa yo ndota nganze lipstick yo ngabone sigamba kukisinga baby ndota ngandisa wayo ngabulika dovelo checkinga ko ndota nganze mirayo ngabomalo kunawo mbozingiramu ndota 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 sendo Dota, Dota, Dota. Send Dota, Dota. Let the beat sing. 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 Dota. Kona avanza kukaza Dota nganze super Mubuda kwe chironga nzabu kumya Dota ngandi sawoyo Ngevya mabyo yenza tereka Dota ngandi nekiresiyo Kawansiba mungula gongwa mutifu bakyo Dota, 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 Dota Sendo
kapuo gawo nyambala nsempula bisabulunji ndotanga ye kwe mami ngonyakala nyonse ndi baby wo ndotanga ndi whatsapp yo ngabulika dovelo chatinga nange ndotanga nzebawo ngabuli chilonsula muchifuba kumbi ndota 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 I'm gonna go get some more.